tubuzeko ate butelevu atugende maso n'ensonga zitugenda kwatako olunaku olwaleero. Dokita, sagiza okulaba ku BBS Terefayina eyaffe. Webananya Morris, atulaba ku BBS Terefayina kyaleero. Nkola museza ate era nenkwagaliza programu enungi. Weewaawo. Dokita, ku muliraano mu ggwanga erya Tanzania bafunye ate enkyukwe olw'okufiirwa eyaliko omukulembeze w'eggwanga eryo Ali Hasan Mwinyi yali mukulembeze ndoza 1985 paka 1995. Tanzania eno manyumenyanyi gyaffe ate n'abakulembeze baayo abasinga obungi histori waabwe atukwatako butereevu wano ng'eggwanga lyattu Uganda. Oboolyawo olina kyoyinza okutuwa ku mukulembeze oyo ate oboolyawo neptuno ku byafaayo bye. Kitalo nnyo ekya Ali Hasan Mwinyi yafuga Tanzania wakati wa 1985 n'omwaka gwa 1995. Ali Hasan Mwinyi ajja kujukirwa olw'okusinga olw'okugulawo eggwanga erya Tanzania. Kakati mu Tanzania abakulembeze abasatu abaasooka buli omu byafaayo ajjukirwa na buvunaanyizibwa bwanjawulo mu kuzimba ensi. Kye bayita nation building kibeeramu emitendera, kibeeramu okwolesebwa kwanjawulo, tekusobola kufaanagana. Kati bwe mugabana omulimu ogwo, buli omu okwolesebwa kwe akweyambisa okubaka ettaffaali lyateeka ku nsi. Nyerere ye taata wa Tanzania, yalwanirira ameefuga n'alwanirira okwegatta okw'ensi gye bayita United Republic of Tanzania. Tanganyika niyegata ne Zanzibar, n'akola n'omusingi ogwa Tanzania kweri, naye ayina ebyamulema okufaanaganako ne banna abalala abaakulembera amawanga ga Afrika kumefuga. Nyerere yafuuka nakyemalira, n'awera ebibiina by'obufuzi n'alekawo kiki eyekka. Nyerere n'aziba emimwa gy'abantu. Nyerere n'aleeta enkola ez'enjawulo mu byenfuna ezaaleeta enjala mu bitundu bya Tanzania eby'enjawulo, ng'aleese enkola eya ujama. Ebyenfuna nebidobonkana, naye bannatanzania kye batasobola kwerabira ku Nyerere nti yali mukulembeza akkiriza nti byonna si yali ayina okubikola. Ekiseera bwe kyatuuka ng'omusono oguliwo kye bayita global trends gugamba oboyagala oba toyagala olina okuteeba ebibiina by'obufuzi, oboyagala oba toyagala mizimu yali agudde myaka gye 8 nga gigwako kubanga jjukira Nyerere awaayo 85 obuyinza. Naye olukumpi Cold War olutalo lwali lusemberera okugwa wakati wa bannaakali akani ne basitakange nga kiri mu giraasi nti basitakange bawangudde, kati nga toyina ngeri gy'ojja kusigala ng'ofuga Tanzania ng'olemedde mu nkola y'obwannaakali akani, olemedde mu kusiba ebibiina by'obufuzi. Waakiri biggulewo otegeka akalulu okabbe ye yali enkola, nga waakiri ekyo ensi zisobola okukigumiikiriza. Oli yadde yaddeko. Kati Nyerere ebyo si bye yali akkiririzaamu. N'agaana ye era bwe yali ataayina ebigambo byayogera nti ensi erabika kati yagala bibiina byabufuzi bingi, ensi erabika yagala nkola ya wasitakange, naye nze ebyo sikkaanya nabyo. Naye kanondeyo omu ku basajja bange, oboolyawo anaasobola okuteeka ebyo mu nkola. Kati bannansi ba Tanzania tebasobola kwerabira Nyerere olw'ekyo. Bakulembeze batono abalina humility y'ekika eky'okwetoowaza okw'ekika eky'ekirala nti yafukamira ne ku maviivi ne yeetonda okuweera ebibiina by'obufuzi. Naga nali ndowooza nti bitwawula naye era nga ndowooza ekibiina ekimu kye kijja tugasa, naye oboolyawo nasobya. Ekirala Nyerere teyaleka akeedi, teyaleka musiri gwa lumonde n'amaka gavumenti ye yagamuzimbira. Kati bannansi ba Tanzania mu bizibu bye byonna bagamba musajja kirabika buli kye yakola yali atwagaliza, ebyayitamu ne biyitamu, ebyagaana ne bigaana. Kubanga banne ku mulembe gwe bavaako bagaga ba Jomo Kenyatta ba Moi ukwitulula si mazinga wafu. Yes. Na yeye afaanagana nga bw'olaba
osaje fukwame nkurume Ghana. Bwe nali mu Ghana na chara ko muje bayita Mozoli ya manyo olwenja olokatu wa miezi ya muna Mozoli. Mozoli. Mm. Kati mu Mozoli ya muya nkuruma. Mu kibuga akura. Nivu ujituukaku. Ono nye chiriwo. Ekyobugagga matiri wana kiyakozesa ku mulembe gwe nga tekiriwo. Nina wotuka na wakura geje koti. Na yate tu ajija yitali. Jiyari ya jireka. Nivakura ge motoka moruja. Na inga ateje motoka. Yari ya government. Jiyatambuli na munga saba minister. So nga wabe Philippines. Nivakutu haramu Mozoli ya muya Ferdinand Marcos. Ulawe ya bugagga. Nivakura kungato mchara we. Ezisoba mu migoge bikumi bitano. Nekiresi nebirala. Nebirala, matiribona. Katibuji wankuluma, ngevyo tobi sangayo. Kakati, Nyerere yali mchiti, chaba kule mbeze, ba osaje fokwame nkuluma wa Ghana. Baba, muku bagaga. Echigenderirwa, si kwe gagawaza. Kakati mumbereyo, abantu, chiba anguyiro kusonyiwa, nebobo yinacho osobezi. Kubanga batuka kukukiriza anti, echitufu omusajjo ono. Yali tagenderira kwe gagawaza. Na imu ebyo byonna waliwo ebintu ebyali biganye nkugambi enkola ya ujama noge na mkole yo wana kali akani yaleta obuzibu bunene mu Tanzania. Kakati bwakwasa obuyinza Ali Hasan Mwinyi yamuwaako bwa kitundu kubanga wakati wa 85 n'ekyenda Hasan Mwinyi yali president nenga Nyerere ye sentebe w'ekibiina songa ye Nyerere byombi abadde abikola. Nyerere segala Nyerere obuyinza nga bulina Hasan Mwinyi yali kuluda runo ate Nyerere yali side eri asigala apikinga yeri wo mukuru chaaga achawe ebiragiro kubate ya muyite no mukibina na muwe ebiragiro yebijja nokusala one parliament ekina akolewo kati oluvanyo machenda mweta 1990 paka chenda mukaga ona amutera okubera sentebe wachama cha mapenduzi kakati Mwinyi ayino kusomozebwa nti banji baamutunuliranga abugumi obugumi entebe. Bazungu bakiyita olusi bakozesa ekigambo passing cloud. Ti ako kaleka kutebu kwase kajja kuvaawo temusuubira nkuba. Naye ng'ate omulimu gwe yalina gwali munene. Omulimu ogwo yagugezaako. Yagulawo ebyobufuzi ebyebina byobufuzi ebingi. Nyerere bye yali yawera. Era yasooka n'alonda yaliko ssaabalamuzi okulira akakiiko okunoonya ebirowoozo. Ngana ffe mukyenda bwe twalina akakiiko k'Odochi bwe kanoonya ebirowoozo kukubaga ssemateeka wa 1995. N'ateekawo akakiiko okunoonyereza ku nkola ey'ebibiina by'obufuzi ebingi. Abantu be baabuuza abaali baagala ebibiina by'obufuzi bali mu bitundu nga 21 ku buli 10. Abasinga obunyinaga tugende nene nkola Nyerere gye yalekawo. Omukuru nga bakyamuli. Naye omanyi lwaki baayogera ekyo. Kubanga yali ekyali police state. Bamanyi Nyerere engeri gy'abafuze. Kati bajja batya okubuuza ekibuuzo nti oyagala tuve mu system eno n'ogamba nti njagala tugiveemu. Kati Mwinyi yamanya obunafu obwaliwo. Yadde abantu baagamba tetuva mu nkola eno. Naye yategeera nti embeera mwe baali mu kutya. Naka yadde mugambye bwe muti. Naye kitufu kye kino. Ebina byofuze ebingi n'abisumulula. Nagenda ku byenfuna kubanga enkola ya ujama yali ngazi. Ujama kiti kya nkola ya bwanakalyakani. Omanyi enkola ya bwanakalyakani eyina ebiti ebyenjawulo tefaanagana. Enkola ya bwanakalyakani bwe yakola e China, si bwe yakola mu Soviet Union, si bwe yakola buli ewala, si bwe yakola e Vietnam kugwa Ho Chi Minh, si bwe yakola Cuba kugwa Fidel Castro. Kakati ono yajjamu ebirungo nakole yiye gye yatuuma ujama. Mirimu gya government wamu. Kumpi buli kintu kirina kuddukanyizibwa government. Eyina okukibeeramu n'omukono. Enkola eyo yagaane Tanzania okugijja ku ddaala erimu okugitwala ku ddaala eddala. Ali Hasan Mwinyi ye yagitagulula. Era n'aggulawo enkolagana empya n'ebitongole nga IMF ne World Bank n'ebirala. Yagezaako era mukapa naye we yajjira ebyenfuna byali tebinatereera nnyo mu Tanzania ne mukapa Mwinyi yagezaako. Kakati omu ku buvunaanyizibwa bwe obukulu nti yali mukulembeze abajja ku mujiji ogumu okubatwala mu mujiji omulala
abantu ngo batwala mu kintu kye mubagambye okumala emyaka 20 nti kibi oyo sitani okudamu okutereza mindset yabwe okukona kwali kusomoza kwa Ali Hasan Mwinyi ere kya mazima mukimu kubifananya producer byasoseza abade biraga ekitabo kyo mukuru oyo kye yawandika ekikwata ku bulamu bwosoma ekitabo ekyo aina wakiririza nti enkola zino ujama nebirala twabiwagira mu kyama kya mapenduzi ekitabo kye mzee twabiwagira ne kyamazima byagaana okuleeta ebibala kakati nga tuyina okutuula tubikyuse era awo ne wabeera uko ne ku bukubagano ne mukama we Nyerere nejjukira ng'akyali mu kusooka ssentebe wa CCM oyina okumugoberera ndabye ku bifaananyi ebisinga obungi nga enkuŋŋaana zonna bali wamu amuli wano ku lusegere ye yamukwasa ekintu tewali kubuusabuusa kubanga ne mukumukwasa Nyerere ayina kye yali abala okumala ebbanga ddene Zanzibar ng'erwana ateddemu okwekutula kati n'asalawo aleeta omukulembeze nga gy'ava bw'omuleeta debate yeyo ebekkakkana era yagikkakkanya okumala ebbanga ddene kuba kati balinga tebakyagamba twekutule ng'ate avudde wamu eyakulembera Tanzania eyawamu era mu nteekateeka empanvu gye babadde nayo mutabani we kati pulezidenti we Zanzibar ye yali ajja n'okusikira Magufuli bamujeye eri Zanzibar bamulese eno afuse na minister mu government ya Magufuli labo obuzibu bwe bujja Magufuli yafa bwafa teka ligamba vice president ngo mumyuka ino musikira kakati Suluhu Hassan mu ikwejo ni tayari na mu Q ngamba bazi we yagamba message ngazo kwa sababu mbele Mungu mti obuse Q kati wano Samia Hassan Suluhu yabuka Q kubanga no kumuteka ku lukiko olukulu okufuka chairman bamubusa bubusa nga afuse president kwate yali na kujibaita political bureau ye kibina cha CCM yali eyo bubezi nekati nga afuse president nga yino okujja ate mangu dalafu alonde okufuka kulembeze wa kibina sentebe we kibina cha chama cha mapenduzi kubanga embara yali ku Hussein Mwinyi nti Magufuli wali malira omwana jakubane wakati kujja kuba mukisagwe iri chama zima buli kimuchi alichiteketeke na ye katonda na yayi nabwakolera bwakola kakati ate kusomoza kuneno gamba nti Suluhu Hassan na yave Zanzibar bwavako ate tuzeere Zanzibar kwanza no bafuge miyaka igisoba mu 10 kine kisanja te kibalwa musemateka ali ku chama Magufuli agenda kubasaba agali banaye kugiye bibiye bibiri kakati nga amazo kuvako kizibu gabe Tanzania ate mufune Mwinyi omulala okuve Zanzibar abetanganya kababaga anti banange fetu mwatuvako ate mutususeko so obuvunanyizibwabwe obukulu mu byafaayo bya Tanzania bwali bwakubera rutindo wakati wo mujiji omukadde okutuka kunchuka tuka mujiji omupya nenyerere toyinza kulema kumwebaza nti yaino obweto waza obutogerekeka akiriza anti wanonsobe nemereddwa kampe ayagali ekintu nze bino sikanya na byo mbuongo bwange kubanga kya chamazima indowoza ye walito enza mmoja mu bwana akali akani omuntu ali mbwa sita kanga naka kante ekeu asobola kukiririza mu ngolera kati mu nkapa bwajja obuvunanyizi bwabo obukulu bwali bwa kuzimba institutions ere ekyo kiyasinga okukola myaka 10 kubanga emyaka gya Nyerere ensi bwebera mu mukulembeze nga wamanyi nnyo na dalanga itandika butandisa okwezimba amaamira ebitongole bya government institutions nga tezisobola kukola nga zetengere zibange zitaliwo kati bawoolola ababeera mu ofisi ya president ne babanga bebaddukanya na bino ebitongole kati bwali buvunaanyizibwa bwa munkapa okuzimba institutions mu ggwanga erya Tanzania ate fe abamawulire tumujjukira nnyo kubanga n'ekitongole ekyetengeredde ekirondoola emirimu gy'amawulire nga tekizinira ku ntoli za gavumenti naye nga kitondeddwawo teeka kyateekebwawo Benjamin Mkapa kubanga yali ajjukira gy'asibuka nti omulimu gwe yali munamawulire yasomera wano Makerere era yali mu kiraasi n'omugenzi John Nagenda kakati bwaddayo yatandika kuwandika olupapula lw'amawulire olwa chama kya mapenduzi najja nga asituka madala okutusala yafuuka president kati mu kuzimba institutions ne institution ya mawulire teyajeka bali era agizize mabega abadde John Pombe Magufuli yadira take you nali vuruga vuruga nikutujja mawulire mingi ne jigalwao ne kuludolo lwa mawulire Mkapa nawo yakola kinene kuba yali akiririza mu institutions zetengeredde nga amanyi
ziba mpaji sedug iriensi. Igwanga ineria Tanzania, tulaba, lizerifu na nchuka chuka mbo kulembeze, na ingira, mkulu mkapa katigolaba, au, kutuka kusawa ya lero, mkulembeze, aliko mchala, vamo bitundu bili, ebe Zanzibar, mkulu no avudembula mbwe nseno mwinyi, agenzo kufa, uzangaweze zi miaka chenda, chenda munana, avada avula kono nakubu, okweza, miaka chenda mwenda, netuwe baza katondolo vula mbwe, atuwa nafaba Tanzania, ya tuwa sasira mungeri yenja ulu. Na igambi katugende muhege, wabani nga katukume uwano. Msajja Dominico Ngwen, asibu emyaka 25, olwe chitabantu, olwe mbede yokutulugunya abantu, nga